Yeah, nino msango, tulino msango mukoti, manja chameleon. Yeah. Kati nzize msango wa Thursday, 17th. Tulino kubera wali ku High Court near Fairway Hotel on that side. Kutwe. Chameleon nataja. 2015. Ninziramu ninanga 2016. Era chameleon nataja. Nemba sababu nzirize sente zange zinaba wanga deposit. Bazinzirize. Milioni 15. Wale baada ya deposit kubivurulina. Yeah. Mimi yes. Yes mbe kuwa mayor. Oyo ye mayor. Yeah. Kati. Yes mbe ka milioni. Ka milioni ya mwesimbieko. Okay. Sicho? Mm-hmm. Yes. Kakati nemba ngachi. Ni yelo ya wange. Site ya katani kakati yelo ya wange. Era ya tereka buli kimu ebyange bintu byange byonna ya binterekera. Kati nenja ne munyonyola munangamba soko bawe chance. Damo soko bakubire yogera nabo bakubulye diru bakuwa sente. Bwe nakuwa masimu nga tebakwata. Nangamba kitegeza baba bakulya za manya. Then bagule kochi omusango. Etu opening a chi case mu 2018 January. Kati mbadde nga nzijanga mu kooti kitegera. Eno si yagenda kusoka. No. Wakaje mirundi emeka mu kooti. Guno gwa kuna. Nga Westland of South Africa nuke. Yes. Banku bire simu ne bangamba bakuwa dedeti ate bakwetaga. Na nino kubawo. Ya. Lwachi uyo bade nga buli wajato jamba uli. Mbade si jamba uli. Lego muna mbade temunonya. Nekati mwachi uli dene munonya. Sipo chiri. Emirundi chi. Na yivivulu minabi. Nga bono ganti nanzi. Katenti yen sinene sinza jigeza kwenu nsi. Kwa wadone kisa mivuga china chi. Nategeka Dabani. Nategeka Pretoria. Nategeka Cape Town. Nategeka ne East London. Orongoda katu roughly mbanja sente ngamika. More than 200 millions. Yes. More than 200 Ugandan shillings. Yes. Omutwagana kwebuza lwachi omusango gutusiza katinga yesimbye ku lodi meya tinga yero yao. Omusango sigutusiza sikutuka. Nali wakubera wano nga 19 omusango koti yali yakutula 19 May. Okitegeera. Waliwo COVID-19. Buli wamu wali lockdown. Lockdown zaliyo. Era omusango tegwasobola kukola ki kubeerayo. Kati nange nali ndi awo nga bankubira nga banga omusango gwamwe deti yamwe yanga 17. Si nze nabitukisiza era tebirimu bya bufuzi. Nze sirimu na bya bufuzi by the way. Tekirimu wadde bufuzi we buyingiriramu kubanga chameleon sente nazimwa 2015. Okitegeera. Era nzize nzijanga mu kooti. Guno si gwe mulungi ogusoosa okujja. Ensonga gye bampa. Call it was Wednesday. Night 2015 October date yo bayali date chi na kati ne bankubira ne mbakubira ne mbabuza mugize mugenze ku kisawe nti tuli ku ntebe road tugenda ku kisawe ningamba okay kati yogera nani mutima kati jokira nza communicating na chameleon chameleon njogera na yenga tuli ku kisawe elim business nawe bino nti kumufuna ku meeting oba kusasula sente za ku deposit bichi ebivulu byenkoze nakola na ebivulu bisatu simu meeting anga ko bino kise sibe byali bisoso na no he tubadde nga tujja tukola buli mwaka nga twatesanga tulina kola shonze naye eginda ko wali wa mukula ebivulu nakola na ye ebivulu bisatu back mukitegeera kati netubera nga tukola brother and sister mukitegeera kakati kine kya 2015 chicho cha tatji mukitegeera ndoza yanko abako yoba yandi azama yoba yagala kundi azama na samanya kati beba nkubira mba ndi aunga bankubira simu nga mtima mpereze bifananyi nti tubade tuchamye ka ukabala bamenye motoka yange ne baba mwaka sawa kali mu passport kati no rensonge yote tuchaze kuchi but it was a game by the way kuba wali yosho ya niyo singo jukira niyo le yali wano kamino ni yali agala performing kwa yosho nga tayagala kujja nata show zange asobola kubera kuchi yali na kuchi yali ku cricket of yeah.